Mwebale kwekuumira ku mukuto gwa Uganda Lifestyle. Amannya nze Segawa Murishid. Abasiraamu mwenna mbakulisayo mu kisiibo. Mwebale kusiiba. N'abakyasiiba sitat. Ekimukola ky'amaanyi nnyo. Bambi. Amugene maaso ebyo nabyo bimadde mukola mu kisiibo. Musigale nga mubikola mu zino ennaku eza bulijjo. Ale Katonda atwongere embeera. Allah ataganaako kuwa mpeera. Gwe atambulira mu makubo amatuufu. Mukitegedde? Katika kati, katuandikireko wali eri mu ggwanga erya Kenya. Waliwo emboozi yakutte abantu omubabiro. Mujjukira nga tuyingira omwaka ogwa 2002. Saidi zeeyo ekannungu kiweteremu mujjukireyo ky'abantu. Kiwetere yayo ky'abantu ng'abasuubiza nti nno enkomerero enaatera okubaawo. So, nabagamba ebyammwe byonna byonna mu bitunde musobole okubanga mwetegekera eggulu. Nabwe gutyo bwe gubadde eri omusumba Paul Mackenzie. Ono nonno yagenze maaso n'okubeera nga agamba abagoberezi be batera bayita ndiga oba endigaze. N'abagamba mwena mwena abandyagadde okusisinkana Yesu. Tugenda kusiiba paka we tunaafa. Era mu kufa tujagenda maaso n'okubeera nga tusisinkana Yesu Kristo. Bino benabenabena we byabeereddewo saidi zaawo okuliraana ekibuga Malindi. Poliisi yasobodde okubanga etaasa obanga enunula 15. Then entaana 5-8 zizageze maaso n'okubeera nga zizuukulwamu abantu. Entaana zino eno ziri mu kibira ekimanyikiddwa nga Shakahola. Eno gye bageze maaso n'okubeera nga baziziikula. Ekyawunyisa waliwo n'entaana emu eyazuuliddwa nga yali yaziikibwamu famire namba. Mwalimu abaana 3, omukyala n'omwami be baabaddemu. Kati omusumba ono Paul Mackenzie yageze maaso n'okubeera nga birabe n'abyegaana ng'agamba nti ekkanisa ye eya Good News International Church baagiggala dda mu 2019. Talaba lwaki bamuwaayiriza nti yabadde emabega wa bino byonna byonna. Poliisi era yageze maaso n'okubanga egamba bagenda kukola DNA ate balabe baani bannannyini bano abantu abafudde. Bagenda kubanga munnange ababajjako awo banviiri oba njala kati gwe ojjanga onoonya omuntu w'ogamba y'omu ku abo nga bakola DNA okulaba oba emaakinga n'omuntu oyo basobole okubeera nga bakuwa omulambo gwe ate kugende guziikibwe. Nno ku 5-8 eno bakazuulayo abantu 47. Abantu 47 be bakazuulwa. Abantu baneeno mu kufa bo babadde basuubira nti bagenda sisinkana Yesu. Era baafa njala. Baasiiba ne baduka ekisaa ne bakutuka olw'enjala ey'amaanyi. Mu mbeera bw'eti, jjukira nti omukyala sayansi alaga nti asobola okubeerawo okumala ennaku 6 bw'abanga talina kyalya na kyanywa. Then omusajja asobeerawo ennaku 5 n'ekisinziira musajja ki olw'okusanga olina byalusabyo nga n'ennaku 3 oyinza obutaziweza. Naye baneeno abagenda maaso n'okubeera nga baaziikibwa ebbanga eritannategeerekekwa munnange era baali balina kufa bufi. Kati poliisi ekyagenda ddala maaso n'okubeera nga enoonyereza omusumba ono Paul Mackenzie kiki yali agoba, kiki yali abala. Ebintu ebyo bigenda maaso n'okubeera nga bivumaganya abasumba bangi. Andi jukira omulya mamba ab'omu nagenda maaso n'okubeera nga avumaganya ekika. Kati wasanga nti omusumba bw'atyo bw'akola ekikolwa ng'ekyo ali n'amakanisa amalala ekitiibwa kyabwe akibeera kifa. Naye zijukiza abantu bonna bonna abakkiririza oba abagoberera eddiini ey'obulokole
Munange toina kusaba musumba. Nize pasita watu wabatali yu sija kusaba. Oina kusaba Katonda. Gena mukanise yu. Abamuwe mugama ngugenze chima yu cha magiru chu. Bolaba nawe. Umusumba cha kugambo kukula. Obo yu noko isa common sense. Nogama. Adichino. Tichiri akumulamua. Walu abamu. Abasumba. Ngaise omuntu alimo counseling hana inageza maso nokubiranga mutigatiga nawe inoko isobongo kino Katonda chayagala omuntu ono chakola chituufu so muleke kulimbibwa limbibwa nabo ba false pastors ba pastor abafere ba pastor abafere banji tebali mu Uganda moka e Nigeria jebali Mwazungu jebali, katu ina kwebeliramu. Gena mukanisa yoyo musumba, saba, wale chama girecho, ibele wabidekile Katonda, ya sarawu. Ya manjidi, rolifa, ya manje chinabela wencha, susi oyo musumba kugamba nti, siba, ogenda kusinkana Yesu. Mchitekede, kansubile nti chama kuru nyo, jemoli yeyo. Nzisega wa Murishidi, musibe bulungi.